Musizira ku Ugandan lifestyle kubanga mutugoberera tulina Rose Constructions ku nsonga z'ebyokuzimba ekola omulimu gw'amaanyi nnyo ejja kuteekerateekera we n'ekuzimbira amaka n'ebirala ng'abo obimanyi oba okitegeera kuba plan n'ebigenderako banoonye ku 0788947195 ojja kubafuna katutandikireko ku weekend ebadde full packed nataleri bannaffe ba people power ngabantu bakimewo nomination forms office eri busy nnyo nga bw'okiwulira sinali kutera zisimwe bayita naye nga buli ayagala ng'ogendo ogyayo okasoba ng'ekintu okyewulira ng'osobola okukikuba n'okiteeka ku next level ng'ogendo ogyayo empapula zo lwaki tubyogerako bino waliwo omukulu onamanyikiddwa nga Ronald Mayinja Mayinja ensonga zaamutabuseeko nga bw'okiwulira Mayinja ensonga zaamutabuseeko oyinza obuuza zitya mwana mulenzi ono y'omu ku abo be tubadde tu expectinga okugenda okufuna ku mpapula zino era nga n'obuuza Mayinja aliwa naye nga Mayinja talabika mu kintu kino Mayinja yagenze okugenda okupikinga empapula za people power afune nomination form neyamuteerawo embeera emulemesa nga bannaffe ba FDC bwe bakiteerawo Nabila Nagayise Mpala noona abasajja ne bamuyirawo ekibake ne bamugamba my friend ojja ku kino n'oluvannyuma totukola ki totusumbuwa oba okitegeera so ne bamugamba komayo enkya tukebere empapula zo yagenze okugiranga ddayo nga tebamuzimuwadde onalina obutakkaanya bungi ne bannaffe ba people power bagamba si muntu waabwe bamulabanga mall lwaki mu kusooka bali bamwesiga naye oluvannyuma n'ajja abayita mwaka 8 n'agenda n'ali omusimbi ew'omukulembeze w'eggwanga obukadde obugambe okubanga waali mbu waali lukaaga n'emmotoka ziyafuna n'ebirala akole kampeeni yaosimanyanga peace for all for peace era bannaffe awo ne bamugyamu obwesige naye agala okuddayo nga yeekubye engalike bubwe n'agana omumiitinga n'amugamba kusaba abantu bwe bakukkiriza okumiitinga ng'ojja nga tumiitinga batakukkiriza ng'onneesonyiwa oba okitegeera that is omukulu ono Mayinja for you so ali awo ayagala lupapula wakati oli omu alowooza people power yegenda omuyisa we have so many people who believe that they can use people power okusobola okubanga maybe batuukiza ebigendererwa byabwe naddala mu politics w'eggwanga lino oba okitegeera so awo sofa wetuyimiridde era ebintu we biri naye nga katubasabire ono omukulu oba namukkiriza oba namuddira mu bannaffe bamulaba nga he is a mall tebayinza kumukkirizaamu molo ye sigameno zemuziro zemusuubulamu molo ye muliwo enkwe molo ye muliwo enkwe so bwe gutyo beguli katubasabire omukulu we banamukkiriza oba tebamukkirize naye nga bakyamuganya okwewandiisa kuba goma east so singa atambulira ku kintu kyaliko ekyasooka singa ekintu yakimala dda singa w'amaanyi